Abalungi abatulizo na kulwalero kansubire nti muli bulungi mukama katonda atukumye mu nkuma esingo bulungi olwalero lunaku lwa kubiri lubeera lunaku lwa business era nga nkakasa nti tuiva kudala tudda kudala ennaku zomwe ziri 18 so nga ate omwezi tuli mugwakutaano omwaka 2021 kansubire nti mwena muli bamukisa erinnya Kiwalabi Samuel okuva Minds Eyes Company. Echo nno kyanjawulo. Awamu ne Nanyonga Joitina, era Minds Eyes Company, awamu ne Faithful Stewardship Initiative. Jesus is my comforter, big up. Minds Eyes Family Group, abali ku Faithful Stewardship, abali ku Voice of Ugandans, tubatumidde kwenyo, namwe mwena abatuwuliriza. Emitala wa mayanja okuva mu Uganda okugenda mu nsi eziddako Oman, abali mu Kuwait, abali mu Dubai, abali Abu Dhabi, Saudi Arabia, abali South Africa, America, Canada, mwenanga mu butuufu muwuliriza atera munyumirwa atera nga programu za Minds Eyes Company nga zibakoze obulungi obutagambika tubatumiddeko nnyo. Yeah, abali ku Facebook subira nti ntumili live sata wali ku YouTube kansubira nti mnywere deyo na wali ku WhatsApp group ezenja ulo wali WhatsApp group itwa Youth with Purpose batumideko ate mweno mjifuna live gwe mkisa gwe mina oholi yao ne group endale zamani ku Minds Eyes Company eli live songa ate ku Faithful Stewardship Initiative eli live na basikade mungeri yemu obendala team class monitor group kasubire nti muli clear na balala mwina our city of the Holy Church mwavali kutuuliriza his presence na mwe abali ku the Bride of Christ Pastor Kutesa na team yo tubatumide kwenyo. Okay, ndo za tukena kutani kama ityo omvubuka yena kwekula kulanya kwekuli masoko teka yo moyo ate tutambule mbate njogera koko na bako ziba from Minds Eyes Company ngangiza ako baraga chichi ekicha sinzo kutuni ganga wakubuka na mkanchipa gambe kuru walero bobo chari muto ebintu ebisinga obikola bakulagide na yate enja ule wongo kuze ebintu byo nabi okola gwabe ila amanyo mkasu gwabyo ekitegeza mungiri yoku wikola katichitegeza nti musetele jetuli tulibakozi sekita ke tugenda tugenda kubera bakozesa kati magezi chi goyina mutwego olwensonga oba magezi goyina gabadiga mukozi kitegezo inofuna magezi amapya olokuba ogenda mu sekita eyokukozesa abantu kitegeza gaiti gacha kuyamba kati abakubuka ekintu ekisinga ennyo era mu aba youth with purpose kino njagalo kigenere mbulambo bobo yagala okuva kudala eyokubeera nti obadde mukozesa nga bakuyita mukozi odde mu kifo ekyobukozesa nga bakuyita boss oyino kyusa empisa zo zonna zobadde weeyisa nga oli mukozi sizo oyina okweyisa nga ofuse boss ekyo kiri mu sekita zonna omuntu ava nga abadde mwami oba abadde muvubuka adda mu kifo ky'obwami kitegeeza omwami alina obeera n'omukyala aino bera na maka, aino bera na mtuwe bera. Kati ogenda kwe isotia, kumanga, jukilo chusa, chusa sekita. Nadala mungeri, eye mpura kuna na so. Njagala namu mchikule mbele, chama nyinyo chetuina angaba na Uganda, nadala wavubuka. Bwe tubanga, tufude mchifo chobu vubuka, nga tuda mchifo icho ukubela abami o baba chala. Abako limili mwejenja u. Wenga ngange mpisa ze tukole na mbifebio, mpisa atenga de, zetuba denga kwe isa, nga tuliba vubuka so, akantu wako mkachuse, abavuka ba Uganda, tubirenga tuliba njaolo. Po zingera ba Minds Eyes Company nti, we tulinga fe, okuba nti, tutunulira vision ya fe, to build the best future for our country Uganda. Kuzimbe msele biyunji, ebyo maso. Atela we tunulira commission ya fe, tukama nti, okuchuso obulamu, transforming lives and communities. No muntu okumanya kigendererwa kinze nganze joyitira chenina konsi kigendererwa kinganze juli chenina konsi awono wotandika okuba mutoji
singobo okuze okusinzira nti Mr. Samuel agambye nti buli sector gyotuukako olina okukyuka bw'oba wali onywa mata kitegeeza nti w'oli kati tokyalina kunywa mata luli baakubiita kati tebakyakubiita bw'ontunulira ku sekita ey'obulamu gye tulimu olwaleero tuva ddaala ku ddaala kati amadaala ago ge tujja tulinnya gabaako ebifaananyi eby'enjawulo bye gatulaga bw'obeera mukadde omanya ky'olina okukola ng'oli mukadde bw'oba oli muvubuka olina okulaga kati ebiseera bino ffe aba Mind Eyes Company bye twogereramu bye biro eby'omuvubuka by'alina okuteekerateekera obulamu bwe naddala obwo bw'agenda okutuukako nga takyalina maanyi nga gamuwedde naye byonna alina bikolera ki mu sekita ey'obuvubuka tokyalina badde mikwano gyo nga munna wagenze gy'owulira ku WhatsApp kyokka ng'ebigambo by'omwana wa ayagala obiwulira tereka ku audio nga zino olredi tuzisala ku CDs osobola okubeera ng'ogifuna ku mitimbagano gyaffe ng'eya Facebook How can you set your life to become easier already jeri so ng'ate YouTube channel My Eyes Company already program jeri wano ku headquarter offices zaffe ekitwalanye audio weziri osobola okulyowa emyoyo gy'abantu bo nga bawuliza programu etaboola nti programu zaffe tuzigaddamu ebintu bisatu ebyenjawulo ekisooka ye idea ne tugizamu plan ne tugiteekamu action kitegeeza nti eno ye programu gy'osobola okuwulira ng'oli stressed n'ekukakanya ye programu gy'osobola okuwuliriza nga onoonya bya business nkyukakyuka mu bulamu obwo n'ekukakanya ye programu gy'osobola okunoonyamu ekipya ekiri mu bavubuka njogedde okunoonyamu ekipya ekiri mu bavubuka kubanga abavubuka ebibavaamu sibye tubadde kyetunavaamu nnyo mulamwa but today waliwo abavubuka ba My Eyes Company abasobola okubeera nga at least weewuunaganye biki so tutudde kitwalanye ku headquarter office zaffe wetuweerereza programu eno era twagadde osobola okugenda ku mitimbagano gyaffe Facebook page How can you set your life to become easier osobola okugenda ku website yaffe Mind Eyes Company ojja kuba ofuna enamba zaffe oba oli awo anaabafunye omukisa ogufuna vidiyo eno enamba zaffe ez'amasimu zigenda kubeerako pozi nga bwe tubagambye nti ffe ngaffe tuliwo okutuusa ebigambo n'okuzibula amatu n'obulamu obw'omuvubuka agwa mu ttuluba lyaffe okumanya kikyalina okukola nga ali muki mu buvubuka bwe n'ebitabo bitukuvu bitukubiriza okwenyumiririza nga mu buvubuka bwaffe gw'ogenda kwenyumiririza muki wakutuula nga butuuzi kakino njagala ffenna we tuli wekuba kuzibula matu tuzibula amatu gwe webiba tebikkolera mu myaka gy'olimu olwaleero ng'ogamba okyali muto ng'ate olina 18 osobola okusindika obubaka buno eri oyo oba oli awo ne woba tomuwadde ensimbi naye ebigambo bino bisobola okukyusa obulamu bwe ate mwana wattu alikomawo ng'akola ki ngakwebaza ayinza okuba alina gw'asabiriza ennyo gw'asuubira nti ye mukulu exactly. kati musindikira ebigambo bino omugambo waye beera n'amagezi amangi osobole okukola sente z'onoopolako oyinza okuba oli mukazi gwe weefuula atasobola kukola omwami gw'ogamba nti ono ye mwami wange musindikira ebigambo bino ayongeremu amagezi aganoonya sente okugulira by'oyagala gemakitegera bulungi gw'alina famiry naye nga famire yo kwegamba ekufudde nga lusuku basindikire ku bigambo bino bategeere ku bye bakola ki bye balina okukola okitegera bulungi gy'oweereza buli kategole ya muntu ali mu sekita ey'obuntu omukulu kituufu pozi abawuliriza baffe mwena nga tetunagenda wala kampiseewo akalango kano mu seconds Mind Eyes Company tutunda emigabo naddala eri abaana bankuba kyeyo sheya yakakadekamu 20 era nga gwe wenna agamba nti njagala nkole nga mu butuufu ensimbi ate zenkola zinkolerera nkusaba owulirize ebigambo bino wammanga kale naawe oyinza okuba nga toli nkuba kyeyo naye ng'oli mu ggwanga lyaffe Uganda ekigambo kiri nti money doesn't grow on trees ensimbi tezisobola kukulira ku miti oba oyagala oba toyagala naye ensimbi we tuba twagala zikule tulina ebigambo bibiri waliwo ekya saving ne investing twagala tunyonyole ensimbi okuzikola okuziteekawo gabeera magezi
gw'okozesa emirimu egyo ofune ensimbi kitoofu kati ate ensimbi bw'oba oziggyako oziteeke mu product nti zigenda mu business oba tokyetaaga maanyi go weetaaga bwongo oba magezi oli mutuufu singa onaaba n'amagezi agoogera n'abakozi bo singa onaaba n'amagezi agawula product ennungi singa onaaba n'amagezi akagamba ki ekibula mu bizinesi yange kati sente mwe ze mulina n'ogamba nti nina obukadde 10 mbuteeka mu business beera ng'olina amagezi agakozesa obukadde 10 wabula tobeera nti nina business mwengenda okuteeka obukadde 10 byanjawulo kati mweno program njagala obe n'amagezi agagenda okukozesa sente zo mpozi gwe munnayuganda wenna atuwolereza waliwo ebintu bye tujja nga tutambuliramu nze nga nze ndi mwana wa buwala nkozeeko ku kyeyo kitegeeza bye njogera ndiko experience ya myaka 5 oboolyawo guno omwaka mbadde ngenaweza emyaka 6 nga nkyali ku kyeyo naye ku lw'ekisa kya Katonda nga nkubiriza nina okudda ku ground bwe ndikomawo ku ground nsobole ofuuka omujulizi obujulizi bufuuka butya nti nze nganza okuba nti olwaleero ndaba wano wendi saakikola bwomu nafuna bannange bwe twegatta mu kwegatta kwaffe twasobola okuba nti tukola eky'omuwendo mu muwendo gwe twali nti ffe ebigendererwa byaffe kutondawo mirimu olwaleero bw'otuuka ku ground mwana watu waliwo bye tuwaki abakola ekyo kitegeeza ki waliwo ekintu kye nandyagadde okulambululamu yesebo bw'oba okola sente zinaatandika business osobola ozikolawo exactly naye bw'otandika okulaninga business tekiyinza kubanga kikyo tosobola gikolaomu era baba bakulemba nkiddamu gwe wagenda ku kyeyo oliwo oku nali omu era okoze emyaka eki ebiri oba emyaka 4 yesebo oba emyaka 3 exactly owezeza obukadde obwe 10 iye naye bw'onaaba nga obuleese mu sekita za business togenda kubanga osobola okukozesa omu wagenda kubaawo ogenda okulentinga ekyo kimu era oyo oba okolagana na muntu exactly wagenda kubaawo nti gwe ali in charge mu kusuubula ebintu ebyo ate era olina bisuubula ku bantu otegeera bulungi nti gwe olina olonda omuntu omutuufu gw'osuubulako product yo kitegeeza bw'okozesa amagezi amabi ku muntu nti ono y'ananguza ng'amagezi go galemye okukugamba nti ono ye mulungi kitegeeza otta business yo naye ng'ani agidda si bantu wabula gwe kubanga eno sekita gy'olimu eyawukana ku sekita y'obukozi wabula nedda mu bukozesa kati bw'oba ofuusa omukozesa kyanjawulo kubiri era njagala mbakubiriza nti nga bwe tuli nti tugezako ekigendererwa kyaffe kwe kuba lwaki twasalawo bannayuganda okujja twegatte tugule emigabo mu kampani eno kwe kuteekawo obukuumi ku nsimbi zaffe ku lwaki mbagamba nti amazima gali nti omuntu okuteeka obukuumi ku nsimbi ze kye kintu ekigenda okufuula ow'enjawulo oba oyagala oba toyagala olina okugoberera terms and conditions ezisobola okuba nti zikuuma ensimbi zo waliwo omwami omu yabadde ayomba lwaki tusomesa program zino olumu for free nambuzza ekibuzo ne mugamba Mind Space Company ekola business nangamba ekola business ne mbuza business eyo abantu bagula ebintu byayo nagamba nti ye ne mugamba kati ensonga lwaki tusomesa abantu babe n'ensimbi ezinaasobola okugula ebyaffe kituufu kati bw'oyingira mu sekita za business mulimu ebintu by'ogenda okugaba nga bya bwereere ng'olina okuddiza ku banno ng'olina okubateekamu amagezi aganaafuna sente bakule ebibyo by'okola ki by'okola by'otunda kati mu bizinesi twawulamu okuwalana mu bizinesi twawulamu simanyi kojjawo ekindi simanyi simubuuza tunuulira ki kya contributing eri bizinesi yo ebisigadde bibeera kiriya okay naako tukategedde mpozi gwe wenna omuntu ayagala okuteeka obukuumi ku nsimbizo njagala kutegeeza nti kino tekirimu oba wasoma oba tewasoma naye ng'ekigenda okwongezako kwe kumanya nti mu butuufu nfunye obukadde 10 oba sinnabufuna
Oino soko bukolera chetuita enteka teka form a plan. Yeah. Na hengo unakurualiro. Yes, ma. Okusinzi na kutopikizi na ingeri chetu zitegese. Tugenda kuwa kumitwe. Chetugenda kutambulidamu. Okutaniko unakurualiro. Genda kuzomezi kuminamnana. Deni ya mitwe jino, tugenda kuja kuinyonyola. Gumu. Kukumu. Kukumu. Montekide bulungi. Mkugambi ya ipula kula nukusinza introduction jetukuwa de. Tukuburi nebi chibiyo soro kula chi. Na imu topic izino. Ezita andi say. Youth with purpose please. Buliomu better careful. Na dela program eno. Na yenga. Tugena kula gemi tuweje tugeno kutambuli ramu. Deni program edako. Eja kuwa tuimili ramu tuwe kumotwe. Katiaba soro nonyeleza. Munugena nonyeleza kumitwejo. Songa ate abana bata sobola mujja tulinda tujje tubalage obulamu bwa business bwetambula pozi fedanga tushafume itiriza na darago wenda mukwano gwaffe atuuliriza era nga tukusaba ogobeere programu eno lwaki tukiriza nti obulamu bote bugenda sigala kyekimu ate namanyange kiki oyina kukola tandika okuteekateeka nga n'okuwulira tonatandika kuwulira. Ate oba wali wateka teka da. Manyati olimu ete kifo kunyuele na kwejo. Choba wakulachi watadika. Oboli na sente nyenje. Oboli na sente etono. Tugenda kugamba. Gwenye zecho chokute. Tochita okutusa angu mazo kulachi. Mchifu na momo wendo. Okukwe mtoku soka. Yesevo. Mbade mbaisiza oku bati. Omanye bitu bino. Omotu aino kumanya lwacha akoli chintu. Oba lwacha ino uliriza. Alabe wichibachi china mugasa tugende fela uchiwa atete kye mugase nga china agasoli munne asobola kumuwa naye omutoka fokusoka goga mbati tolinda kutandika. Don't wait to get started. Ogo gwe kugenda okubeera omutwe gwe oyo mujje ko likodingira abantu osindika yo audio to recording enda omutwe gwa fe ogwo kubiri tugenda kuba tutunulira step kijyo ino soka na dala mubye mfuna byo mjeko your first step making a financial plan monono nyezo ba menyera moko tugenda kutunulira kumaka tutunulira omuntu okusoka kwa badechi omuntu gwaffe okusoka kwa tugenda tunulira kugamba tolinda kutandika. Don't wait to get started. Abantu abasinga already okuze ekimala chokati olinda okutandika ebintu ebimu so tugenda bitunulamu. Deni omutoko kubiri. Omutoko afogo kubiri. Dale lisoka. Yenteka teka yebye mfuna. Aha. Yebye mfuna biya basinga chirunji. Habari kukurupu sezenja ulo. Habari kumidimu ichenja ula bafoke chirunji nti. Endani kwa hiyo jina kati. Obofu na lukumi. Oba mutwalo. Oba kumi. Oba atano. Oba kakade. Echikulo ine yechi. Endani kwa tugeina kuba. Tuchitunulamu. Tuchilabe. Okay. Omutoko afomula na. Gugenda kubera nti entani kwentono esobola okutuusa ku nsimbi nyingi. Gocha ila chokolerera kuba oyina ntono. Kakiteke zamani goyina gasinga aine nyingi. Gwa aine ntono osobola okere sawa kumi okutandika okukola emirimu. Wabula aine nyingi. Ayinza zuku kamukaga. Nga gwe wafunye ddaka kadde mu nsawo. Ekitofu. Omutwe gwa formula gugenda kuba nti tutunule making money grow. Omuntu akiza ati ensimbi. Ebyo byanjawulo okola ensimbi. Kirala. N'okozesa ensimbi. Nakyo kirala. Kati zikula zitya. Kati gw'oba oli mukozi simanyi. Bw'oba ozira ng'oyagala zikule tosuba this program. Okay. Omutwe gwaffe omulala tugenda kubanga tutunuulira engeri omuntu gy'agulawo account mu bulamu bwe. Account mbadde mmanyiza bank. Basaside. Babade babasaba sende meka mutwalo etano soko tekeko sende kuma hivyo utateka kutu jisarako olumu kumineta eno ya abulamu teria jisarako kulekani ukwe tugenda kupa tujitunula momu mtu chikolo utia omutuwa kwa formula kwa tugenda kubanga tunuya programu eno guliti msumula kwe kumata. How can I protect myself? Abantu wamte mmanyi mmanyi basawo bebaba kuma mmanyi bagalwa bebaba kuma mumanyi simanyi tulete security simanyi yejo tukuma. Wanowe kumotia. Chende tuje tutambiliramu. Ye programu yokuwe kula akuranya. Bulichimitu chitunulamu. Tosuwa.
era nga gwe wenna omulungi atufollowinga tosubwa emitwejo girina empagi nyingi zegiyimiriddeko okugeza making money grow olina okumanya nti either okolerera nsimbi oba ensimbi zezikukolerera akotwakisanga koko nekatawo kafaka think and grow rich era tugenda kuba tutunuulira ensimbi zisobola okukolerera mu biti bibiri mbabuulireyo tugenda kuba tutunuulira enjawulo eri wakati w'omuntu oyo asavinga obusavinze ensimbi ze awamu n'oyo asiga ensimbi tuyina mateeka ensimbi ziriwo kusigibwa oba kuterekebwa bibi ebyanjawulo zonna ziba zizo zoterese ziba zizo ate nezose ziba zizo naye omulama gw'ensimbi gwakuterekebwa oba kukozesa tugenda kuba tubirabako tugenda kuba tutunuulira omutwe omulala okugamba nti lwaki ebintu ebimu bye tuteekamu ssente tufunamu ebimu ne tutafunamu awo tujja kulaba nsonga lwaki ofunamu mu kugenda ebweru okukola lwa nsonga gwakolayo ate lwaki nakola bizinesi Mr. Samuel n'ensala lwa nsonga wali ogiwadde muntu mulala si gwali akolaki yakivunaanyizibwa so bannayuganda mwena abatugoberera waliyo kwewerabidde era kenerabidde Mr. Samuel nakuba ekyeyo nenkola miliyoni zange 30 yesema nenkola miliyoni zange 20 asatu wali okola nkole nga tomanyi azikuwa azijja ludda wali ukazikuwe kati bwe ziba zifa togezaako kubuuza mbu ate zafudde lumu wali nkookola nga tofokasinze akusasula azijjawa anyway Minds Eyes Company obulamu bwe butyo bugenze anaaba n'ekibuuzo ku groups ez'enjawulo osobola okisayo wansi awo tujja kuba tukulambulira naye tekibeera ku bibuuzo oba ku mitwe gye tugenda okulambulwa egyo emitwe tugenda gikwatako one by one olw'ensonga twagala obeeko enkyukakyuka mu bulamu bwanaasoba program oba gikusindikidde gezaako mubanja eddako naye ate bambi musubscribinga YouTube channel yaffe genda ku YouTube channel teekako Minds Eyes Company then bambi subscribe olw'ensonga munayuganda mungi eyeetaaga programu zino naye nga talina wajja kuzijja naye gwe bosubscribinga kiyamba munayuganda omulala okukolaki kubanga ku YouTube balaba nnyo kino programu ya Uganda ekitegeeza bagisharingira bannayuganda singa osubscribe nze ku linki eyo eze ku gurupu yo w'oli awo nkimanyi oli bw'abanga akusindikidde odiyo yokka mugambe esindikira ne linki ngezeeko okuwa munayuganda omuki omukisa twaweebwa buwa naffe tulina kuwa buwa mbeere bulungi mukama katonda bakome bwekyo bwe tulabise plan your future with us nawe wenna eyeetaaza okuba nti Minds Eyes Company osobola okuleeta order oyagala lugoye oyina yunifoomu by'amasomero byonna jangu tukuba baagi tukola embroidery jangu naawe otuuse obakabo ku mitimbagano gyaffe tujja kuba nga tukwasaganya order yo ate gwe wenna ayagala ebyenkulaakula naye nga tolina w'otandikira tulina akatabo ka Minds Eyes Company kayitibwa Truly Rich eyeetaaza omukeeka oli wa kibbo oli wa domati whatever it is bisangibwa wano ku kitabo kyaffe ekikulu ekya Minds Eyes Company jangu ogule sanyusa abo makaago ng'obatonera ate n'ekisembayo kimu ebisembayo nga bingi anyway tulina kye tukola ekitufudde okubeera be tuli kati kubo kya n'otuwagira mu bizinesi n'okizaako okwongerayo disinformation ekyo kyokola kyokka kituyamba okubeerawo n'enkya ne tusobola okuweereza so kyekyenjawulo kye tulina kubaweereza abalala ontegera bulungi ate nga tuli bavubuka bannammwe so twekwasaganyize wamu tusobole okutumbula ebingi byebiri mu bavubuka ffe then ekintu ekirala mugezeeko nnyo okubeera nga mufaayo eri enkulaakulana eya kirindi eyo yokka yokka mu mawanga amalala ago ge mulimu ke kakodyo ke bakozesa okulaba nti batusinga kati naffe tubukopyeyo tubulese mu ggwanga lyaffe oba inbox nga omukyala gyoyitina kasita biba nti byansonga kubanga abantu be tuddamu bangi then tusobole okubeera nga tuva ku ddaala tudda ku ddaala mbeere bulungi mukama katonda bakome
tulabagane nate programs affect as a Mind Eyes Company.